Onaku lwegulo ministry byenjigiriza yafulumizza ebyava mu bigezo bya siniya yokuna ebyomwaka 2022. Wabula wano minisita w'ebyenjigiriza we yasinzidde n'ategeeza nti amasomo ga sayansi gakoleddwa bubi bwogeregana n'engeri abayizi gye bayiseemu amasomo amalala. Olwaleero tusobodde okwogerako ne bannabyanjigiriza ne batukubira ttooki ku kiki ekyalemesezza abayizi okukola obulungi amasomo ga sayansi ate nga gavumenti kyejja ebongeza omusaala ogukira ku abasomesa abalala. Asadu kirabira ono nga munabyanjigiriza ekyabayizi obutakola bulungi masomo ga sayansi akitadde ku gavumenti nti teyateekateeka bulungi basomesa baayo era nti buli kiseera ebeera ekyusakyusa ebyensoma. Kati bakulirira nga bali mu masomero ng'ate bye basomesa byaggwako empewo okufuna kalishula mwezi okuziita pulitinga basigala nga bali locktop mu nkola enkadde. Kirabira tumusanze buloba era n'alaga obutali bumativu olw'emiwendo gy'ebikozesebwa mu kusomesa amasomo ga sayansi okubeera waggulu ne kizibu wali abannanyini masomero okugula buli ekiba kyetaagisa. Gavumenti erina kwongera ku ssente mu byenjigiriza okusoosowaza prioritizing. Okusoosowaza kitegeeza teekamu ensimbi kubanga buli lw'osoosowaza ebeera efuuse priority sector. Agamba abamu ku basomesa wamu n'abayizi tebakyagala kukola kunoonyereza oba kiyite okukola research ate ng'omulembe gwatuuka gwetaagisa nnyo okunoonyereza. Bwe tutuuka okuwandiisa abaana tulina ebitwetaaza bingi okukola yunebu tebikola yunebu tekuba baana bufaananyi yunebu tetumanyi nsimbi muntu zaafulumya mu kutambula kunona bigezo ku centers ez'enjawulo mu secondary. Ate ye mubiru kyalisinga naye munabyanjigiriza agamba nti abayizi beetaaga okugezesebwa buli kiseera kyokola ebbeeyi y'eddagala n'ebyuma bya labalatole kino kizibu alira nnyo abasomesa. Okusobola okuyamba abaana b'eggwanga okukola obulungi ekisooka ekizibu ekikyali mu ggwanga byebintu ebikozesebwa mu sayansi okubeera ebyebbeeyi ennene ebintu ebikola mu practicals apparatus ziri ku sente nnyingi. Mubiru agamba nti n'omuwendo gw'abasomesa abasomesa amasomo ga sayansi gukyali mutono kale nga waliwo obwetaavu eri gavumenti okwongera ku muwendo gw'abasomesa bano. Bano bagamba nti wandibaddewo n'enkola ey'enjawulo eteekebwa ku basomesa naddala aba gavumenti ng'omusomesa bw'alemera okutuukiriza ekyo kye yapatana wabeerewo ekibonerezo ekimuweebwa. Naye ekizibu ekisinga obunene kiri nnyo ku biki ebikozesebwa mu laboratory by'ebbeeyi nnene nnyo. Nolwekyo kyendowooza nti gavumenti yandibadde kiyingiramu neba ku ssente zeeteeka kubaliisa ate n'okubatambuza engendo empanvu gye babeera bavudde. Kati byo byonna nabyo birina akakwate ku bubbi bw'ebigezo birina akakwate ku nkola ze tulowooza nti yunebu zeetandise okugendamu ezijja okwonoona emirimu gyayo. Kyokka ku ky'ekitongole ky'ebigezo kiyunebu okukwata ebigezo by'amasomero bannabyanjigiriza bano bagamba eno yafuuka nkola ya kitongole kino ey'okulirangako ssente z'abannanyini masomero. Bagamba ebisanyizo ekitongole kino by'ekisaba abannanyini masomero bibazibwalira nnyo okubituukiriza okukakana nga balemereddwa era ebigezo byabwe ne bikwatibwa. Essomero ne lirigisitalinga n'okkiriza nti omaze exercise ya registration ne tukola n'ebigezo ng'essomero teyabba ebigezo. Bw'okwata ebigezo byalyo oba olowoozezza ku impact kiki ekigenda okuvaomu. Yunebu bwe yakola ensobi ab'amasomero baagitwala mu kkooti ku nsonga zezimu ez'okukwata ebigezo n'ebalaalaasa nga tennafuna bukakafu. Ebigezo by'abayizi 1,035 abasinya ey'okuna bye bitaakomyewo olw'ensonga ez'enjawulo kyokka nga n'ebimu ku by'abayizi b'ekibiina eky'omusanvu nabyo byakwatibwa gye buvuddeko. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukkulumu.